kati emotoka olwaleero bwe yalabiddwako eyo yennyini eyali mu kikwekweto ne beekumamu omugutaaka ne baba nti baagala ku ne batandika okugikuba amayinja mu kavuvuŋŋana awo wabaddewo omusirikale n'akuba amasasi mu bbanga okwagala okutaasa embeera neera ne basigala nga bajja kati mwako akavuvuŋŋano babiri baalumiziddwa tutegeezeddwako nti omu ye Gaddafi omulala Jamal kati awo embeera neviira ddala mu nteeko era baalumbye ekitebe ekimu ekya NGO bakiyita Danish Church Aid emmotoka zaabwe bbiri ne baziteekera omuliro ne zibengeya ne pikipiki emu eya local government sub-county bagiyita Kululu sub-county Gombolola nayo ne bagikumako omuliro naye wetwogerera embeera eze mu nteeko abasirikale baffe bagezezzaako okuba nti babakakkanya era waliwo abakwatiddwa bajja kusunsulwa naddala baadi bakuliddemu ebintu byokola tuvumirira ebikolwa kino nti ab'omusolo bwe banga balina ensonga gye bakolako ekisinga obukulu okubawuliriza ne mugondera amateeka kuba eno nsi y'amateeka bwe mutakkaanyiza nabo mu nkola wamu ekyo kye baba bakulaakulanya ne twogeraganya awatali okutwalira amateeka mu ngalo kikolwa kya bujoozi naye tekiraga bugunjufu naye ekirungi nti embeera ekkakkanye tujja kuba twongera okunnyonnyola ensonga nga bwe ziba zitambudde.